Okay, welcome to the channel. I'm Alex Masala, Company Vera, Masala & Sons Property Consultants and Construction, Uganda Limited, over Malex Golf Agency, and Tebano Bakafuru, Okubanga Tukuyambako, Okubanga Tukonnecting Bana Uganda, Abagala Genda Musiza Warab Middle East, Atina Mabagala Okugenda Europe. Katuba kulira pepo waka Europe, Nation Countries, muba mutegera ensi zemba njogira kwa. So, ya kuweba zaba na Uganda mwina, abatulaba, abali Uganda, thank you so much. Abali mudaspora, team diaspora family, we really appreciate your support. Mwebali nyo, mwebali adara. Omu pia, kindly subscribe to this channel. Nagama tiyo ni channel yoka, eli versatile. Egenda ugenda kujifuna ku, yota sura kufuna ku channel zinda. Because tutu nolilo mtu wawase, tumuzimbie tutya, tuwezemu tutya amanyi. Because fetukiriza anti, shared prosperity model, yenjeri yoka, umuvuka, njeri yoksu okubanga. Weda abuli robu wavu, uwo wani so wavu. Uwa lero video ya lero, nenda kuwa brief, naenga insonga jenja kuogera ku, uba agent abali ya Dubai yao. Walo mami, ba mwita James, ubera ku Banias, ukulela ku Banias, naenga waja no meeting hotel walinga bus union hotel rao marogo zingama hotel rao wenarinsura. So omwami ono wenagende Dubai abasinga ndoza mandaba na kugamba nti nasituka nemba wano nengende Dubai ngangenzo kukebira kuba clients bafu abatambudde mikono jafu. So wenatuke Dubai wale hote jinali insura mao nuwaba umuwala ya kola chi like yangamba oh masaba because we yanda bandi Dubai nangamba I want to meet you bichi bichi naja kotero nemu meetinga na watu wala naja asura wale basura mbedi space hao opposite niya kubania sao gawe basura nenda ba of course oh this is a real fun. Now, nabako umuame gweyamba. Of course, nagendo kwebuza. Mfunyentia kufiza zaba maid. Abiyomba biyaba foreigners. Katingo manyitu mtu wesu tukila notuka ground. Chivo more better kukusinga ngoriwa ngorienu. So, umuame naja kuhotero. Netuo gira abi, chivi chivi. Guy was very smart. Nandaga simu. Ila nkora shipping. Subula masimu. Atwala Uganda abi, chiti container yange ino. Kwanza oo. Ono gaya arabika is legit. Surprising mu hotel wetwali wetwagula kachai. Ye ya sasura no kusasua kwa gamba. Ya laga aha. Waza alidira munga 20. Nagama hawa kumenda waka sasura. So kumbe gaya mufere. Trust yo na njeje na meeting ku ground. Nyaje na hotel uwe suze na ngamba wa. Ngatene mkwano gwangi. Kale si mkwano gwa follower wange nga ya mumpade. Ngamba I think this is the right guy to deal with. So. Gai netu kanya, doza mara baka video kena kola angangambanti maids, mfunyeba sponsors. So wena mara, ukuvayo, nengkuma of course, nengangu umulimo, awana nemoja, nemusindika abantu bamwe. Gai nengkwata milo ni 15, nengzu musindikira za visa. I think I had like 10 maids, nemba musindikira. Oloza gai simu, yadamo, ya nanga, bada Uganda abale Dubai, ba agent mwedeko. Okolera ku Banias era wajja nga ku Union Square wetwa tambula tambula mawo abali bana Uganda batunda nnyo airtime mobile money amatoke akatogo obuji bikoze bityawo abagaiza abatundira mu rujja mu tititi yawo mwemanyi okay nga ku exit terminal zichi terminal 1 ngo okira wansi mu train. So agent mwedeka abali e Dubai nti tosobola kubera nti omuntu nemba wano kugura at least wandi bikoze nga ndi wano nenkwata tiketi yange nenjeteeka mu nesasura hotel nenzija gwe nondaga nti ondaga ekibuga oba ondaga Kampala we Dubai lwokuba nali kumpi. But of course abaganda bagamba nti ensozi tezisisinkana naye abantu basisinkana oba olabye video eno kwata bukwasi kasente kango kaze because mwe kati mwe abatuletera ekifaananyi ekibi nti umwana agenda na kusasura sede n'omugamba nkyalinda visa kumbe wanzi nze eno kifaananyi kisigala nti masaba muki mubbi. So umwana na blackmailing erinnya lyo oluusi ne kusedeza yasasura
nga for sure sente zo yazeewola because treatment ebyokutambula si byangu muti yeweza akasente ke akakuwadde nange kakuwadde wandingambiddwa amazima nti sirina mirimu kyandibadde better okumanyika yo yali so smart kwegamba yandagana kulaga nti nze ngenda kuwa employment era abaana abajja n'okubanga sosi kugenda sponsor is a smart mufere era nja kuba soon I'll put your picture ne namba yo nti abantu abalala balimu okubanga bakola ki bagwa mu buzibu obwo so banagana bali Dubai mweddeko omuntu oba omanyi nti tolina mirimu tononya akasente kamangu mu munno kubanga at the end of the day ojja kudda e Uganda tumiitinge ate osasule n'ekisingako awo so mwegendereze nnyo naddala ba agent abali mu Dubai si mwena ate si fwena naffe abali Uganda ntufena but mulimu abo bw'obanga okwagana agent sooka omanye ani aina address nti omwami ekizibu kye nafuna saamanyi saagenda ku ofiisi ye nti oba anakampo gye bakoleramu just twamitingira ku hotel nemutrustinga so kye mbadde njagala okubategeeza nti bw'oba okwagana agent yeena sooka omanye abeerawa akolerawa ofiisi ze ziriwa ate naani omulala amurekomendinzeeko so information ndoza mukafunye mubere begendeza but ugwayagala okutambula of course nze ndi okuyambako okujje osobole okubanga otambula registration anumeri 13 enkola omwaka guno epaying wa mu bank oba mu mobile money strictly njala kusavinga abantu abantegeera so sagala to uteke ko nyaka zito kandete sentence asule ku office no company police ebera police tusaba tubere nga tukwatagana because tatulo we are after 300 but we want to deliver the service to clients abatutegeera and abari ready for that so mbagala nyo let's keep subscribing so kubanga tukuza channel eno tuweze emitwalo etaano channel kule so mbagaliza bisima byerere for today. Bye. It's a beautiful Saturday. Enaku z'omwezi abiri mu musanvu, omwezi gw'omusanvu 2024. I want to thank everyone buli muna Uganda yona ali mu diaspora abatuwagidde abatwesize olwaleero njaa kutegeeza nti estate ye Bulondo Baka nakugambye twagitumye Middle East Estate oba Gulf Estate lwaki tulese Estate of the Year nakugambye nti Masaba njagala kulaba nti buli muna Uganda at least you own a title ngenda okusomesa ekyapa bakikebera batya ekyapa ekituufu umanye transfer umanye transfers bazikebera batya then nebintu ngebyo so wewe nagenda okugula ploti yebaka wakiso ebyapa very ready you know this is what we call land title eri original not photocopy ndozo olaba stamp this is the original land title nti wetunamala womala okugula ploti just nga tukuwa transfers ekyapa kidda mu manya go so ayagala okumanya ekyapa ekituufu kibeera kitya barcode ekoleetya genda ku YouTube osobole okubanga tobbibwa n'oba toguze ku Masaba nsani ffe twajja okusomesa eggwanga so gwagula ploti y'ebbaka ekyapa kirudde miliyoni 13 asasula cash miliyoni 12 n'ekitundu funa ekyapa mu manya go ng'oletaka ku bantu abeesigwa tubagala nnyo mwebale.